Omutendesi wa URA FC Sam Timbe asizze ogw'enkomerero olunaku olwaleero bw'abadde atwalibwa mu ddwaliro ly'e Nakasero okufuna obujjanjabi. Ono waafiiridde kkiraabu ye ebadde yetegekera okuttunka ne KCCA mu mpaka za Fufa Super 8 olunaku olwenkya ku kisaawe e Lugogo. Timbe yawangulira kkiraabu ya Vira ebikopo bya liigi bibiri wamu ne Cecafa emirundi 4. Atendeseeko ne kkiraabu wabweru w'eggwanga omuli Atraco ey'e Rwanda, Young Africans ey'e Tanzania, Tusker ey'e Kenya wamu n'endala. Abamanyi Timbe baliko bye bamwogeddeko. Abantu abasinga nno Sam Timbe bamumanyi ng'omutendesi, naye mu kunoonyereza kwange nayenda okutegeera nti yali goalkeeper nga bwe yali asamba omupiira era yali azannyira ttiimu ya Kofi mu myaka gye7. Naye omupiira bwe yali kipa teyaguwangala mu bbanga lye yali asuubira kubanga yafuna obuvune mu 1984. Kana wesanga nti erinnya lye yalikola nnyo mu butendesi. Yatendeka ttiimu mpitirivu bukyanga yava ku mupiira emyaka 39 emabega. Awo n'agenda ng'awalampa mpola okutuuka we yafuna omulimu ogwo ogwa Vira n'agenda mu maaso n'awangula Cecafa. Timbe era amanyiddwa ng'omutendesi abadde alina obumanyirivu obw'amaanyi era ng'ensika y'omupiira gwa Uganda yakumusubwa. Teri coach mu Uganda amusingako ebipapula, so tugenda mu misinga nnyo. Bw'oba otunudde Cecafa championships eza 2005 yaziwangula unbeaten. Ono era abadde amanyiddwa ng'omuntu ow'ebigambo ebitono. Olumu ndowooza yali atyamu abantu okyusa ebigambo by'oba obutamutegeera, omuyinza n'okwesanga yalina nsonyi ze twali tetumanyi nnyo, naye teyali muntu ayogera ennyo n'abamawulire. Timbe yaliko omumyuka w'omutendesi wa Uganda Cranes era atendeseeko kkiraabu omuli Vira, URA egyabaddemu wamu ne poliisi gye yavaamu okwegatta ku URA wano mu ggwanga. Waafiiridde ng'aweza egyobukulu 69. Regina Nalujja, NTV ku ssaawa emu.